abazadde bawudde obutasuja abaana abaliko obulemu kuba basobola okufuuka ab'omugaso mu ggwanga. Bino byogeddwa Nansirumbi Agnes ng'ono agenze mu ggwanga lya Buyindi okubangulwa mu bukugu obw'enjawulo ng'ayambibwako ekibiina kya Twambuke Women's Farmers and Manufacturers Association. Maanyi ga mwana we aliko obulemu yalina okuzaamu omwana we amaanyi, yalina okulaba nti omwana oyo avaayo mu nyumba ayingira mu communities, ayingira mu masomero ennaku zino. Era wabudde abantu abaliko obulemu okuva mu kusabiriza kuba basobolera ddala okwekolerera ne bejja mu bwavu ate n'abaddukanya ebitongole n'abasawo batabatyoboola. Omuntu aliko obulemu osobodde okutambula okugenda ku luguudo okusabiriza, osobola okukakoza okukwatako skilling ez'enjawulo zajja ne gavumenti eno erina programu eza skilling zeekola ekyomungalo. Nansirumbi Buyindi agenze ne Reverend Amos Namwanja okuva ekiwanga ngana yagenze kwongera obukuku bw'emikono. Omukisa guno mpereddwa gavumenti Buyindia kugenda okusoma course bagiyise Competence in Education 2.0 in Educational Institutions. Emisomo egimu giyamba DIT olwete DIT mu masomero tumwetaaga Reverend omwami Reverend oyo agenda ku DIT kubanga n'abo abaliko bonna bammemba era tubawa omukisa nabo okubanga bannaffe abaala twala ku mukisa guno. Benina tuliko obulemu obooli awo samuyasamu naye tetusosola mutwambuke tulina abantu ab'emikula yonna baneekubiriza abannayuganda abaagala okukyusa obulamu bwabwe mujje tukolere wamu fenna kubanga tewali asobola kweyingiriza weka. Shemshad Nalujeba kusakidde gweno kulabukedde TV.